kati n'abaana bano DNA be yawandudde abawulira nga bali dissatisfied mukyalina omukisa nti laboratory zikyakuumye remains za taata wammwe. Mwekuŋŋaanye. If you want to rerun a DNA, please go and rerun a DNA. Ne temuteeka gundi, temuteeka government on rampage. Nti no, ebakolere DNA, bichi. Are you the first family to have wrangles? Are you the first family to have family wrangles, really? Over what? Why should the entire government focus on just one family? We go back and forth because of one family. There are so many families which are facing such challenges and even need more help from government, much more than this family. So that if government abated Negamantino, Baba running the DNA first round, whatever government did, that case was a case of, national interest, I should say. I don't think there is a way, they tamper with the results. For what? They tamper. Thank you, Pastor K. Thank you so much. To tamper with the results for what? So I don't think the results were tampered with. You had better swallow the bitter pill. Buli mwana uli nga dissatisfied with the results zebafulumiza, go and sort that out with your mother. Bamama bamwe bamanye ebituufu. Your mothers know your real dads. I am telling you. In a situation where mama wengo oli yafa, Cyrus Baker abuuza lwaki bakebera za taata lwaki tebakebera za mama. Okay, nezaba mama. Tulina ebika bya DNA ebyenjawulo mukwano. Tulina kye tuyita paternity DNA. Paternity DNA yeeyo nga tunoonya taata omutuufu. Bwe tuba tunoonya taata, kumanya taata, tukebera za taata. Bwe tuba tunoonya kumanya maama, eyo bagiyita maternity or maternal DNA. Ekimu ku ebyo maternity DNA, paternity DNA. Bw'obanga oyagala kuzuula oba nnakintu muganda wa Nnakajiri, eyo tugiyita siblingship DNA. Eyo kumanya nti nno gundi wa luganda lwange, rightful belonging. Ne wabayo neya rightful belonging, gundi wa luganda lwange, gundi muganda wange. Oba njagala kumanya nti naye ddala Cyrus Baker mwanyinaze abantu nga bagamba tuli ba Luganda. So if there is a suspicion that Cyrus Baker could be my brother, we could go and conduct what we call the siblingship DNA. And even the way they run the alleles in the process of testing, erebeera yanjawulo. Nolwekyo mikwano gyange balungi, buli mwana DNA gwe yawandudde, Katonda baba yakuyamye nga mama wa akyaliwo, go and face one-on-one with your mother. Trust me, your mothers will tell you the truth. But mama bamanye ekituufu. Your mothers will give you alternatives. Your mothers will, will reveal the secret. Mama amanye ekyama. So, other than okuteka eggwanga lyonna ku bunkenke just because of one family, there are so many families out there that need government help. Families nyingi nyo ziri eyo nazo zali agadde bala minister ingire mu nsonga zaabwe, but they can't. They don't have a chance. You have gotten that chance, and you are here. You want all of us to be on tenterhooks, tuli kubunkenke because of one family. Hell no. We have better things to do. Yeah. So, tubegayiridde mugende mwesortinge ate mwebaze ababayambyeko for the initial step. Otherwise mwandibadde mu family ne mweroga ne mwekuba ne mwetta, police nerinda criminal charges, court nerinda civil case, and they would not come in actively to participate or to engage or to indulge themselves in your issues.
Why do you, to benefit what? Why do you think Balam would tamper with your results? Why do you think Government Analytical Laboratory would tamper with your results? Why do you think MBN Clinical Laboratories would tamper with your results? To get what? Dr. Mwanga Ainabana, why do you think he would tamper with the results of Paul Job Kafero? Why? To gain what? Because what? So the entire country mwagala mujiteeka awo tujifoldingire ku family emu yoka. The country has, better problems to attend to. So please, Mama Fina, tuyambe kaze kirungi naawe oyamba. Bw'wabeerayo yabali dissatisfied bakubuulire obatwale mu DNA. Naye byokuwoza ate Minister of Disaster Preparedness ate simanya what is a natural disaster there. I want to educate Mama Fina. If you are appealing to the Ministry of Disaster Preparedness, what is a natural disaster in the DNA of abaana ba Kafeero? Oba Mama Fina tamanyi kye tuyita natural disaster. Kati gwe natural disaster kitegeeza musisi yagudde nga bana beebududde enkuba yatonye ensozi ettaka ne zibayiikira enkuba yatonye that is natural disaster. Naye bino ebyokukebera abaana ekika ne basanga nga ono si ya muzaala. I mean, you cannot appeal to the Ministry of Natural Disaster mbunejje eyamba abaana balemeddwa DNA. Tulina Ministry of Health and the Directorate of the Ministry of Health yekola yetwala ne Government Analytical Laboratory. So abaana ba Kafeero babazudde beebo. Whoever is dissatisfied has a right to rerun a DNA, but please do not put the entire country on rampage. Every day we wake up to that, discuss that, what. No. Kakati eyonga tuvuddeyo. Ensonga njiwunzika njivaako. Nyina ensonga 3 ez'okwogerako olunaku olwaleero. Ensonga eyo nga njivaako. Njagala okuddamu. Servant, can we be your brother, sister? I don't really know what you mean by that, my brother, sister, but I believe by virtue of following me and being a friend on social media, you already my brother. Angelic Events, Bossman nawe nkulabye. Aba family nziramu bakubiriza mulabye omulugube. Family ya Kafeero singa abaana abo mbalaba batuula wansi ne bakkiriziganya nga abantu abakulu, ne batuula ne bakkiriziganya ne batakubagana ku bya bugagga, tetwandituuse yeeyo mu DNA. That you should also remember, that you should also consider. But greed etuusiza abantu bangi nnyo awabi. Ebatuusiza nnyo mu buzibu. Tolireeti nnyo mukulu Samuel, tolireeti nnyo. We were still wrapping up with the reactions from different people regarding the late Paul Kafeero's DNA results. Wotuukidde nga njogera ku nsonga ya Mama Fina okuba nti no, she's appealing to the Ministry of Disaster Preparedness. Disaster Preparedness mbuno baddemu ye mu Luganda yebigwa bitalaze, Ministry yebigwa bitalaze bakwate ssente mbaddeyo bakole DNA endala. Tulina ebizibu bingi nnyo mu family, rather mu Uganda. So letugenda kubeerawo ku families nyingi ezina ebizibu ebifaanana bwe bityo. Remember, mugende mufune letters of administration. Etteeka succession law mujjukire nti no yakyuka. Mubadde batamanyi mulimu obwayiro obwakyuka. Bw'oba tonnaba ku renewing letters of administration, mugende mu renewing letters of administration ne bw'oba wazifuna emyaka 10 emabega. Mu amended article muteeke eryo mu bwayiro obwakyusibwa. Muli Mamdi Nkulabye, how are you? Thank you for coming by. Mulimu obwayiro bwe baakyusa. Mugende mukole ki? Mugende
mu renewing letters of administration ojja kubeera awo esimanyi yegwe Joanne yakolanga ku bya DNA. Of course yenze kennyini nyini kasola bannakintu Joanne Talule teriyo mulala wano mu Uganda yenze. Joanne Dulere Iron Lady abasinga ali bajjukirangako. Mugende mu renewing letters of administration. Succession law erimu obwairo bungi nnyo obwakyuka. Ojja kubeera awo gwe ng'ogamba ekizimbe kiri kyange nyina ne letters of administration. Kumbe bw'oba tewarenewing letters of administration ojja kubeera gwe ng'omanyi kikyo naye nga mu government tebakumanyi. And you will wake up one day bino bye mulaba bayiwayiwa ebizimbe by'abantu bajje bagambe nedda ffe tetukumanyi nga administrator. Ogambe nti etteeka saalimanya bakugambe obutamanya tebukuggisaako musango. So please you go and renew your letters of administration. 1. 2. Mugende mu banka mujjuze ka foomu ke bayita paid upon death. Bangi nnyo ku mmwe singa oziba omumwa kati. Singa ofiira awo ekikutuko nga wandyagadde abaana bo bajjijo ssente zo mu banka tekyali kati next of kin takyasobola kumala gajjayo ssente zo mu banka ng'ofudde oba when you're incapacitated in one way or another. Abantu abamu bino babimanyi abalala tebabimanyi. You go to the bank and ask for a form called paid upon death. Fomu eyo ojja kugijjuza ogiteekemu ani gwe gw'owulira gwe wandyagadde singa oba ofunye ekizibu kyonna agende mu ssente zo. Fomu eyo bw'otagijjuza n'ofa ssente zo ne zisigalirayo kitegeeza nti nno bonna baba basigaddewo bwe baba nga bandyagadde okuggyayo ssente ezo they will have to go through a legal procedure which sometimes can be very costly because they will take advantage. Nabo bajja kuba bamanyi nti no the person who can fight for that money is dead. Kati mwabasigaddewo oyinza okuba ng'oggyayo obukadde 5 yo banka n'ekugamba tugenda kuwaako 10 tukuprocessingira empapula. Kiki kyentegeeza kati nammwe abakweka ssente naddala abaami kyekiseera mukyuseemu mu kintu ekyo muwandiike ebiraamo mulaame bwe muba nga musobola abatatya kulaama mulaame. And okulaama is thank you Becca for sharing mbuno musharing video eno etuuke ne kwabo abatamanyi bintu bigenda maaso somewhere ate olunatuuka nga they don't know what to do. Declaration of assets is important. It prevents future irregularities. Thank you very much, Victor Max. Yes. Ombuulira. Thank you, Samuel. Thank you so much. Miracle, thank you for passing by. Mikwano janga balungi. Mugende. Ekisooka. Mukoleki. Mwongere oku abatanafuna letters of administration muli eyo mu family muli mukayanira byabusika nayo babuuza nti naye muina letters of administration tebazirina nammwe abazifuna deadline yagwako dda but you can go ewa administrator general ne mubuuza nti no munnange ffe tetwamanya renewal naye tukoze tutya seek legal knowledge musobole okumanya ebintu bino muleme kayana. Natukunda abuuza how do I get it? Genda ku administrator general. Ne buli omu ku district ndozalo office yekola kwebyo. Obuuze webali nnyo. Councillor Cyrus Baker is also reminding me kakati no mukyali kwolo luli obadde ofuna letters of administration ng'ozifuna nga tezi expiring nga teziggwako. Right now Cyrus Baker is telling me nti kati zimala 2 years. Kitegeeza every after
2 years you have to renew your letters of administration. Oyina okuzizza obujja. Kati nno mmwe abali eyo mukyakayanira ebintu naye weebuuze nti nno letters of administration ozirina. Omuntu yenna alina okufuna obwannannyini ku mpapula rather ku bintu by'omugenzi olina okufuna kye tuyita letters of administration. Mutuula mwenna ng'abaana b'omugenzi ne muwandiikira administrator general ebbaluwa na muteekako death certificate ne muteekako ndagamuntu n'ebirala byonna bye baba babasabye. Sarah Ndagire nsanyusa okulaba akapapula bakayita batya owanga ali mu NSSF naye anaatera okuzijjayo naye he got another woman alabika. Paid upon death mu banka. Paid upon death ka form bakayita paid upon death. Nalongo Rebecca naye si byangu nze bangamba abafamily balina okuterekako emikono bonna. Si bonna wabula be tuyita ba immediate beneficiaries of the late. Ukiwulidde? Si buli mbujjajjaako jjaasenga abiki nedda. Abo bokka balina okuteekako omukono be baana b'oyo omugenzi abeera afudde. Kati singa abafudde nga talina baana naye ng'alese ekiraamo then muba mugoberera ekiraamo ky'abalekedde. Bw'aba talese kiraamo naye ng'aleseewo dependent abadde amulabirira then the dependent can take on the mantle. Since Amendment to Succession Act letters now expire after 2 years of grant and renewal. Thank you, Admiral. Thank you so much. I really like that. Ndowooza muwulidde mikwano gyaffe abali resonatinga nange bongere tuwa information ku nsonga eyo. Letters of administration kati zimala emyaka emeka 2 kati nno ogenda kusangayo munnayuganda nga ye ta renewing ngako wadde kakati gwe munnayuganda munnanga atannaba ku renewinga genda o renewinge genda obuuza ku district yo bakubuulire office kijje ogendamu. Balibeera mu kibuga administrator general mugimanyi block. Yaleka ekiraamo bafuna letters of probate. Letters of probate ng'omugenzi alese awandiise nti Cyrus Baker ne Nakintu ne Nakitende be baba baddukanye ebintu by'omugenzi. Oba ng'omugenzi alese ayogedde omusika ng'amaze n'okwa according obuvunaanyizibwa then according to that will bwe tubeera nga executing a will then abo abali mentioned mu kiraamo bagenda ne bafuna kye tuyita letters of probate vis-a-vis letters of administration ezifunibwa bali singa omugenzi abalese nga tababuulidde. Renewal of those letters is not automatic. You must file an inventory and render an account. Manne ensonga zino muziwulira mikwano gyaffe aba resonatinga nange bali kuno ku mukutu era if someone wants to give more information osobola kunsindikira request nenku nga balaba bakanyuza ettale. Definitely kati ono stepmother yafuna letters of administration kati atunda buli kimu ate tawanga baana account ya the bill. Stepmother wampeta ekyo nakyo tulina okimanya wampeta ate administrator tabeera omu. Administrator babeera mu even number babeera 3 5 7 bwe batyo. Otherwise the renewal of those letters will not be granted until inventory until the inventory and proper account. What Admiral bwatugambye bana ebintu bino mubigoberera abagoberera. Stepmother yatunda stepmother tulina okumanya nsooka wampeta kimu ekyokubiri azifuna atya yekka ate nga ba-administrator tebabeera omu teyalifunirako omulala. Yes wampeta ate nga abaana yabasangawo. Is she a sole administrator? That we also want to know. We want to know about that. Nolwekyo mikwano gyanga balungi obuzibu bwonna we buva butamanya mateeka 1 na butamanya kyakola ng'omuntu ng'afudde. Omuntu ng'afudde
oba taata afudde katwogere nnyo ku taata nga taata afudde abasigaddewo the betuyita immediate beneficiaries of the assets of the late ne balemu okutuula okukkiriziganya singa n'omugenzi ebintu ebyo naye abadde yabirwanako ti nga teyabihandlinga bulungi muganda wange gwe wandibisanze obirwanire abazadde tuteeketeeka abaana tubakomyewo tutya inventory is filed 6 months after grant and within 1 year from grant of those letters. Thank you so much. Mr. Admiral, nsaba onyambire definitely note ono. Gamba nti no, her stepmother is the sole administrator. That is something I don't understand. I don't know of a sole administrator. But being a wife, ngataliligo, I need someone to throw more light on that. How could she be a sole administrator? Naba ngatunda ebintu byonna ngate waliwo abaana abakulu. Definitely not. Get us clear account. So ndoza Admiral olabye omukulu oyo muddemu bulungi osobola okubanga akuyambako. Abuchaze ogamba otya egambo tya Super FM tuli ku nsonga za administration abaana abakayanira ebyobusika njagala bamanye nti nno buli omutandika okukayanira ebyobusika kijja kuggweera mu DNA naye gwe tuula weebuuze singa it ends in DNA vis-a-vis ending in tears after DNA won't it end in tears really? Ojja kusanga oli abadde asinga okwekalakaasa mu ddiiro ze ntunda era nze kino tukitunde bino byonna tubitunde mukwano when it goes to DNA kina endinga kitya? Kausar agambye n'omukyala yabadde alina okubeera mu nsonga za kafeero munnange ensonga za kafeero zabadde za capturing the interest ya state era state nebanga yazitekinze on naye nga tubadde tuzifollowinga era olunaku olwajjo wasubiddwa live yange jjo nabaddeko strictly. I was also giving my reaction on those results era ze zivuddeko ne bino bye twogerako kati. Because relatives, siblings cannot sit down and agree. They cannot sit down and agree. Nti bino tubikuume, bino tubitereke, bino bibeerewo, kino kale tutundeko, sente zikole ensonga za family, let us open up a family account, let us have, a monthly contribution from each and every member. Buli omu ayagala kusikanga za mu nsawo ye. Eventually it ends in DNA, and guess what? Many of you will be ditched we mutakendeze mululu. We mutakendeza mululu mu abantu ba family bakayanira ebintu. It will end in ditch. It will end in DNA, and after DNA, many of you will be thrown out. Why? Because of greed. Nchala jwadi tawe bali nnyo kufaayo kumanyisa abantu baffe ebikwata ku busika. Yes, mukwano kubanga nze mbimanyi DNA yonna ebiseera ebisinga boddayo n'obuuza naye ani yaleeta ekirowoozo ky'abaana abo genda ku DNA mbwati babadde bakayanira bya busika nanti babadde bakayanira bya busika kati ever okayanira ebyobusika is the spark. It is the trigger. Evirako abantu okgenda ku DNA and in the end ne mugenda mu DNA ono ne bamukanyuge wakasate oli ne bamuzaayo ekyanda mukaka ono ne bamuzaayo ekyakatebe n'oli ne bamuzaayo butalejja gwali mululu. Era we tubuuza bwe baba basomesa abafumbo eyo erubaga mu Tuesday class kati baba babulayo wiiki emu ng'embaga yaabwe etuuke babayita ne babagamba buli muje mutubuulire ono buli omu kyekyamukuba ku munne kale buli omu najja n'ayogera mu nze zaali ngalo mbuzamba nanti nze yankolerako homework nze nali ntambula ne musanga nansitulirako ensawo embozi netandikirawo kati awo ne bababuuza kyali ki nti yali nsawo
naye kakati nammwe abasinga abafamire bwe tubabuuza mpozi DNA ya famire eyo kyali ki ekyagiviriddeko okubeerawo nti gwali mululu kyali ki mulugube omulugube nga gubasumbuwa mulekerawo omulugube gugenda kubatuusa ewabi omulugube gujja kubajja mu bika gye muli babakanyuga ewalala omulugube gugenda babuzaako emirembe. Nannono Rebecca agambye sinze banyanjula omwami naafa nandekera abaana bana Sezala yali aluleeta ne mugamba nja mutema nguli mukambwe wango nannono wango babengo tetusaaga Harriet wa Bobby nkulabye, how are you? Oli bulungi webale kuyitako mu ddiiro agambye ye Sezala we yali amugamba namugamba Sezala nja kutema era ndowooza Sezala namuvaako. I like strong women. I like women who stand up to fight for themselves, to fight for their children. Naga munnange mutabani we yafa andekedde abaana bana chances z'okuddamu fumbirwa n'abaana abana ziyinza obutaba nnyangu kaakati leka nkozese bino ebintu ebiriwo nkuza abaana ndabirira abaana such that I don't have to do what my heart doesn't want because njagala okulabirira ki because njagala okulabirira abaana. Kadi neyo njagala kuvaayo Succession DNA njagala kuvaayo. Princess Nana, hi Joan, how are you doing? It's me, your buddy's sis. My buddy's sis, science okulaba. Mgene mpola Chigoza Hassan stegede bulungi. Na I think Admiral is managing him. Brazilian office. Nkulabye akiki wabale kuyitako mudiro Brazilian official 256. Muslim. Okay, mundabire nnyo Muslim mugambe ntino mutumidde. Now, kati ebya DNA ne Succession mufunyemu abalala ebibuuzo mu bisindike mu inbox yange nja kubisangayo. Kakati nange njagala as first of all as a woman, if I want to raise my voice ku nsonga Miriam Matembe, I want to know banaye bakyala n'ebitongole by'abakyala mwe n'ebiri women organizations, civil groups ez'abakyala. Why are you so silent on Miriam Matembe's disappearance? I will not say abduction because we don't know yet whether she was abducted, whether she was arrested, whether she was kidnapped. Miriam Matembe aliruddawa. I've had some family members, relay their voices. Mchala Joanita bakusasule. Sibya bwerere era wamma NBS TV damwe tubatumidde NBS TV namwe tubatumidde mikono jange balungi. Okay, Bannayuganda musirise naddala bakyala. I want to speak mainly to the women. Ebiseera ebisinga when something happens to women, Miriam Matembe ye muntu atasirika avaayo n'ayogera nti nno banaye kino kyakoleddwa ku mukyala bwati ne bwati. But Miriam Matembe was disappeared. Abafamile ye bagezaako to echo it out, naye abakyala musirise. Tuveeyo fena tubuze, where is Miriam Matembe? Emabegako Miriam Matembe tabled emotion. Nagamba nti bannange abakyala kye kiseera tuveeyo mwana loogo. Omukyala oli eyo and by the way gwo mulamba nagwo tujja gukubaganyako ebirowoozo. Miriam Matembe yavaayo emabegako awo nagamba kye kiseera n'omukyala bw'oba olabye omwami ng'omwami akubye. Take the move. But Harriet wa Bobby agayema mzabuza tulina ebijja by'abajjajja baffe naye kwebiri nnyini ttaka yaffe kwebiri nnyini ttaka yafa ne wasigalawo abaana.
anti nanyini ttaka bw'aba yafa ne wasigalawo abaana abo balina okubeera okufuna administration rights. 1 2 mwanguwe mangu mutese n'abaana abo mwegule nga bukyali abaana abo bafune letters of administration bamala okufuna letters of administration bamala okukola transfer baddire ekyapa bakijje mu mannya ga taata waabwe omugenzi then bwe bamala okufuna full rights of administration mutule wansi nabo muteese oba mwegula oba babagule and agree in some manner naye at least and obtain a title ekyammwe musobole okwawukana ku bali ndoza nkuzemu bulungi ne batugana okuddamu okubirimako nti nno bo balokole. I don't think that is violation of your rights. Era ekyo bakikola mu bukyamu. You ought to report that to the police. Teriyo omuntu asalirawo munne ebijja birima atya oba atya. No. You are a bona fide owner, being the owner of a kibanja, but please try to negotiate with them and see how you can obtain a title in your names. Mu Busiraamu kikirizibwa omukyalo okugambako omwami akukubye. I like that. Miriam Matembe yakyogera wano. So tugezaako okwaseesinga ensonga ezabiddeko Miriam Matembe okubulawo. Ennaku ezabadde voko nnyo ku bigenda mu maaso mu ggwanga, especially the abductions ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga. We want to know whoever has Miriam Matembe should come out and tell the country waba ali mu basement nakyo batubuulire, because it's better we know nti ali mu basement than okubeera nga we're second guessing. We don't know where is she, was she arrested, was she abducted, was she kidnapped, was she murdered. You know, we would really like to know where she is. Bwaba ali mu safe house, please let the nation know where she is, such that abantu bamanya where to start from in as far as, you know, looking for her and finding her whereabouts. So twagala kumanya Miriam Matembe ali ludda wa. Miriam Matembe we bamuwambidde nga yamaze okutebolinga motion ye eri bannayuganda nti nno omukyala yenna oli single toyina musajja kyokka oli awo olengedde omusajja omutima gwe gwagala tosobola nagenda mugamba nti nno gundi enkuba etonye ewammwe eyo. And I want to know the best lines to use. Is it okay in our culture? You know, mu culture yaffe fenga bafirika omusajja ateekeddwa okujja to approach you nakola byakoze, do a lot of good things, say a lot of nice lines, you know, to capture your heart, to capture your attention. So do you agree with Miriam Matembe in the first place? Do you think nafa abakyala newankubadde abakyala mpozi nga balinze kifuula bufuuzi official naye abakyala bamu babadde bakikola. Abakyala babadde bakikola abamu. Osangira ddala omukazi mu ssimu ya bbawo nga mulibbiza mukwanira ddala. Ate Obusiraamu bukkiriza n'okuwasa bannamwandu after a 4 months period. Kisinzira nnamwandu gw'owasa bbawe yafudde ki naye munnange. Oyinza okugamba nti nno wase nnamwandu kubanga sharia lo ekkiriza bwetyo. Naye olina n'okwebuuza nnamwandu baawe yafudde ki, ndowooza muwulidde. Abamu bamwoninga omwaka mulamba. N'ogamba naye omwami wange sigenda muzaaka until after a year. Saalongozi wo ogamba otya? Nze gwe wamma mukyala gwali eyo njagala onziremu bw'oba ng'olabye olulenzi olulungi nga luwanvu nga lweru nga lusaze ka mustache lutambula bulungi lwambadde suuti, I'm attracted to men abambala amasuuti, ng'ali mu suuti. Can you take a step forward? N'omugamba sebo soko oyimirire. Nekati amien nkubamu akafaananyi. Nkubamu akafaananyi nga mulengedde mu kkubo atambula. Kati abaami mutuwe notes okola otya? Bwe biba bituufu munfunire ennamba ya Katikkiro Mayiga.
Nannono tunyumiza Katikkiro kuba. Nannono Rebecca agambye she's attracted to Katikkiro era ye namala fune namba ya Katikkiro ajamwe kati tubuulire njirina by the way nkwata bulungi jangu mu inbox namba ya Katikkiro njirina naye bwe nagikuwa osooka kumbulira message esooka ogenda mutandika otya mnewe bale gyokolera Obuganda tosiima webale nnyo emmwanyi terimba webale owekitiibwa webale okubiza abantu okulimu emmwanyi naye nno munnange nze omuzaanawo mwekyo Katonda teyakibawania okugabira bannono muyimira Nassa. Are you okay? Nannono oba ojje ku live oyogere bulungi otubuulire otunnyonnyole bulungi. Nannono tumuinviting atunnyonnyole. Ndi we Masaka naye we Masaka bijja kwangu. Jamusanga mukona kagende Masaka. Nedda sooka ojje ku live otunnyonnyole. You've not met bold women, boss. Try getting expo. Muganda wange. Remember you said sending then you send a request otunnyonnyole singa oba ofunye ennamba ya Katikkiro ogenda mugamba otya ekyo ekitiibwa Katonda yakirekera abasajja nze bwe ndowooza naye bw'olaba nga nawe weetaaga okuyamba bambi mulimu abakyala abamu oba tegubamu oba guba omukisa abatalina oba ki I don't know. I have not been in a situation where I have to approach a man. Naye I am trying to imagine that situation. I have not been in a situation where I have to use a lot of tactics to, do a lot of body language for a man to notice my presence. Mulimu abantu abamu nga Katonda yatuwa. Attention eyaffe. Esparkingira otuuka mu area tonnayogera kigambo tonnakola ki but you already noticed Mongi and see Mamgi and see Nkulabye you were noticed easily, your presence, it dazzles, sparkles quickly. You don't need a lot of effort. Kati bambi, mulimu n'abakyala bamu, nga they need a lot of effort. Ramraji nedda. Njagala bakyala bambuulire. Njagala bakyala. I'm only accepting invites from women. Bambuulire, would you take that bold step to a man? Nomubuulira how you feel. And in any case, how would you execute that move? Otubuulireko, perhaps you're sharing and notes. Mulimu abakyala abamu, it requires boldness. Using confidence and open conversation to express feelings. Open conversation ogifuna nga omuntu amaze okuwa attention. But now getting that man's attention for that could culminate into an open conversation is now the issue. Because remember, omulabye oluusi ye takunotisinze naye gwe omunotisinze. So bringing him down to an open conversation is also something else. So ekyo nakyo njagala okirowoozeeko. Kirabe kino mayaga. Baleede munjageza kwa kitiibwa we mutyoze. Ekirungi ebulange omanyiyo. If you are attracted to Katikkiro, ebulange omanyiyo. And by the way, Katikkiro is a very jolly man. Very social, very jolly, very receptive. Kati era gwa ali attracted to Katikkiro tojja funa buzibu because ali very jolly. The voice of a woman. Njagala maloboozi gammwe nga gabanja Miriam Matembe. No, abasajja tuno tusi abasajja kubanga bali gumite tetugenda batya because kyemukola mwe kiri meant for you. Naye kakati ffe okwambala attire etali meant for us
it takes some courage nga mukulu Admiral bwagambye. It takes some courage. It takes some, you know, some type of boldness. It takes some, you know, some abnormal zeal for someone okusanga va ku muntu at least wobanga mukola ku mulimu gwe gumu. It's okay. Derek, how are you? Bwamba mukola wamu, it's easy because this is someone you'll see every day.